Yesu tukwanirizaako ate olunaku lwaleero omukutu gw'oliko gwa Online Media Uganda ngezaako okubajjukiza abakono baffe abakeiso labo products byetutambula nabo okulaba nti nno ensonga zino semasonga zetuba tuliko baziteekamu ssente okulaba nti nno zituukira ddala ku ggwe omuntu owa wansi okulaba nti nno ozinyumirwa oba ozifunamu ekyokuyiga. Banoonyeko ku noti 7996 ojja kubanga okubira omukyalo yonna olwanga Rebecca abeere nga akuyamba mu nsonga ezo ez'omu kisenge eri gwe omwami ssaako n'omukyala atawaanyizibwa mu nsonga ez'omu kisenge. Banoonyeko abajja kuba nga bakolako bulungi nnyo obutagambika. Bagamba kimu nti nno balina kye bayita bedroom products omuli kye bayita depiling oil, omuli ekintu kye bayita descotting powder, ssaako n'ekye bayita liver nail oil ekikuyamba okuba nti nno ekintu ekikwasaganya, ssaako ne men's pampers ekiyamba omusajja okuba nti nno ekintu kino okirwamu nga mu kisenge oba mu kisaawe eky'omupiira gw'ennambole osobola okumalirayo ddala essaawa bbiri ku ssatu. Bo bakuwa garanti essaawa bbiri ku ssatu. Va ku bano basenga abeeyiye obweyiya simanyaani afunye mbi 3,350 ayagala atandikewo eddagala eryo nedda. Bano bo ono ye yalisikira busikizi kuva ku jjajjaawe oli ow'Engeye anti ab'Engeye obamanyi bwe batula mu kintu. Bano bakasujja bagezaako okujjanjaba endwadde zonna ez'omusujja. So nenabanga aba avuddeyo okuba nti nakwasaganya ekintu kino manya bumanya nti nno abakasujja abazzukulu bakasujja ekintu baba bakituddemu kibeera kirungi nnyo balabala kabisa. Ssaako n'abalopa free omwami oyo Kawooya, ndowooza obeera abantu be mbazigirira Kawooya naye wangeye ekintu kino naye akikwasaganya ku nsonda eri ey'ensiri okubeera nti nno okifuniramu ddala ddala gwendo ensiri tuyagala ekulumeko. Tuyina ensiri zino zitubonyaabonya obudde bw'ekiro buno nga zibeera ziwuuma ne zikumalako emirembe nga tusobola kwebaka. So donyakaaba abalopa free abakolera lopa free mosquito repellent ssaako n'olopa free aromatherapy akakamasaagi kabeere nga kakunyiganyiga ennyingo gwa mwami oba omukyala ng'okoye ku mulimu gy'obadde ozunzezunze otambudde wano nawali ate ogenda mu gym. Funa kubaita lopa free aromatherapy kabeere nga kakunyiganyiga ennyingo oddewo ate ekintu ekikwasaganye balabala kabisa. Ge tuyina agesaawa zino tukyali mukungubagira omutaka wa Buganda amanyiddwa nga Engineer Bosa Rwomwa eyatuvudde ku maaso bwe yakubibwa abatemu ate nga ddala abaamukuba baali ba kikaaki omuli Lujja Derek ssaako n'omwami mulala Serunkuma n'owokusatu eyadduka. Naye okunoonyereza kukyagendera ddala maaso okulaba nti nno abantu bano basimbibwa mu mbuga z'amateeka naddala ono akyali ku ndiri wali eri mu ddwaliro eryemulaga amanyiddwa nga Derek Lujja senga naaba awonye bulungi nnyo ajja kuba nga agezaako okutubuulira baamusindika okugezaako okutemula omutaka oyo owa Buganda ow'ekika ky'endiga amanyiddwa nga Engineer Bosa Rwomwa eyatuva ku maaso. Naye ge tuyina wano olunaku olwaleero mangi nnyo naye nga twagala tusooke tumanye diruki ezaalukibwa Lujja Derek akyakalirawa oyo omutemu oyo kali lutemu baani abamutuma na biki ebyaliwo. So katugatandike bwe tuti ate olunaku luno olwaleero. Diru ez'obuwumbi ezattisizza omutaka ow'ekika eky'endiga Bosa Rwomwa Engineer owa nannyini Trans and Bosa Electricals ababakutuusaako ebyamasannyalaze awaneno muganga lati Uganda nga kati essaawa ya kakati zembuyaga ezikaza engoye. Mukwano gwe anyumya enfunda zaasimattuse okufa ng'agamba nti baasooka kumutega butwa. Omutemu bamutaddeko bakomando bana engeri gye babadde badigizamu abakazi mu Kampala n'emirirwano. Abataka abakungu ba minisita emmengo nabo kati basattira. Edward Ssengumba nga ye ssentebe w'ekyalo Bulange E era abadde omukwano gw'omugenzi omutaka Rwomwa Engineer Daniel Bosa omukulu w'ekika ky'endiga akakasiza Online Media Uganda nti omugenzi abadde amaze ekiseera ng'atambulira mu kufa era enfunda nnyingi
abazigu babadde badde beegeza nnyo mu bulamu bwe. Afande Luko Wesigire nga yumyuka w'omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirwano akakasizza okuttibwa kwa Lumwa nga yakubiddwa amasasi abazigu babiri ababadde batambuya ku boda boda namba UEX 754E bwe yabadde ayingira mu maka ge agasangibwa mu zone ya Makambe Elungujja mu division y'Eribaga mu Kampala. Mu mmotoka jjajja Lumwa yabaddemu n'abantu basatu okwabadde jjajja mukyala kati namwandu n'omuzzukulu eyabadde atudde mu maaso. Ettemu lyabaddewo ku ssaawa 12 ez'akawungeezi ku Sande. Naffe twebuuza, baani abatuufu abasse omutaka Lumwa? Baani abatuufu abasse omutaka Lumwa? Owesigire yategeza nti poliisi ekyagezaako okuzuula ebikwata ku batemu. Omu ku batuuze nga bayambwako aba boda boda Elungujja ne Mmengo Bulange baamutiddewo omulambo poliisi n'egutwala mu ggwanika e Mulago, ate omulala baamututte ng'asigaddeko kateetera. Era omu ku basawo abaamukola ku ssaawa 11 ez'okumakya ku Mmande yakakasizza Onamedia za Uganda nti yabadde akyali mulamu tteke ng'abasawo bakola kyonna ekisoboka okutaasa obulamu bwe. Anderson Bulola omumyuka wa RCC wa Kampala atwala Lubaga asabye abasawo okukola kyonna ekisoboka okulaba nga bataasa obulamu bw'omutemu eyasimatuse nga yagenda okubayamba okutuuka ku kabondo k'abatemu abazze batta bannayuganda nga bakozesa emmundu ez'ekika eky'enjawulo. Enfunda omutaka zaasimatuse okuttibwa ze zino wammanga. Ssenkumba ategeeza nti mu 2023 omugenzi yamutuukirira n'amutegeeza nga bwe waliwo abantu abamulondoola ng'enfunda B yasiikagana abasajja nga bayimiridde ku geeti eyingira mu maka ge bwe yabakubamu amataala g'emmotoka ye ne badduka. Ono atuwulidde nti omugenzi teyakoma kuwulirako ye wabula yalabula ne banne ku lukiiko olufuzi olw'ekika ky'endiga okwegendereza nnyo entambula zaabwe ng'alumiriza nti waliwo abantu ababalondoola abaagala okubatta wabula nga teyayogera nsonga lwaki babadde baagala okumutta. Omu ku bataka mu lukiiko olw'abataka ba Buganda atubuulidde nti omugenzi ku ntandikwa ya 2024 yamutegeeza nga bwe yali asimatuse okufa obutwa nti waliwo abantu abaamutega wabula abasawo ne babunuunamu mu bwangu. Ono atuwulidde nti embeera ey'obunkenke omugenzi mw'abadde atambulira yamuleetera okubeera ng'ewaka akomawo bukyali nga zibadde tezisukka ssaawa 2 ez'ekiro nga tannayingira waka. Kaakati nno omuzzukulu eyabadde n'omutaka mu mmotoka anyumya ensisi gye yafunye. Pisi Nambale nga ye muzzukulu jjajja Lumwa gw'abadde asinga okwesiga era nga gw'atambula naye ebiseera ebisinga bw'abeera agenda ku mikolo egy'ekika ategeezezza Onamedia za Uganda nti bavudde bulungi emikono gye babadde bagenze ku mukolo ogw'okulambula abazzukulu abava mu ssaza lya Sekooba abakulembeddwamu Stephen Sserunkuuma. Ono atuwulidde nti kitaawe mutabani w'omugenzi nga bakkaanya nti jjajja bw'abeera agenda ku lugendo oluwanvu y'alina okumutuula ku lusegere era y'abadde atudde mu maaso nga kino kimuyamba okwanguwa okumuwa ky'abeera yeetaaga gamba ng'amazzi n'okumira eddagala lye mu budde. Ahagezezaako okunnyonnyola n'agamba nti n'omugenzi yasoose kwekengera baboda. Nambale yategeeza nti bwe baatuuse Elungujja ne baweta ku kikubo ekigenda mu maka gaabwe omugenzi yeekengedde abasajja ababadde bavaako emabega nga batambulira ku pikipiki n'ategeeza ne jjajja mukyala eyabadde atudde mu mutogo n'ayogera nti abantu abo abatuvaako emabega beekengedde bandibeera ababi naye Katonda atusaasire. Era bye bigambo byasembyeyo okwogera.
ono annyonnyodde nti waayise akaseera akataweza ddakiika bbiri abatemu ne bakuba essasi eryayise mu ndabirwamu ey'emabega bonna ne beekanga omugenzi n'akendeeza emmotoka omuliro wano abatemu beebaakiise pikipiki yaabwe mu mmotoka mu maaso g'emmotoka mwe babadde batambulira Toyota Land Cruiser namba UAH637X ne batandika okukomerera omugenzi amasasi baasoose kumukuba sasi ku ttama ku liiso ne mu kamwa olwamaze ne babuukira pikipiki yaabwe ne badduka ne beeryawo Nambale anyumya nti embeera yabadde ya ntiisa nnyo nga yenna obunyama n'omusaayi ebyavudde ku mugenzi byabadde bimusaamukidde bwe yalabye abatemu nga badduka nabo ne bava mu mmotoka omwabadde omugenzi lw'omwa nga yenna afuuse ekyenyinyalwa ne bayingira mu kikomera ky'ennyumba yaabwe kubanga baabadde batuuse ewaka ono atubuulidde nti jjajja abadde tamubuulirangako nti waliwo omuntu yenna gwe yalumya amunoonya yeewuunyiza abatemu kye balanze omusajja abadde omukakamu ayagala ennyo Katonda we abantu n'ekitundu kye ekyerongojja mw'abadde awangaalira engeri abatemu gye babadde badigizaamu ebiwala n'okulya ssente mu bbaala z'omu Kampala yeeno wammanga Ssentebe Ssenkumba atubuulidde nti omutemu akyajjanjaba mu ddwaliro e Mulago amumanyi bulungi nnyo endya n'ensula ono agamba nti omutemu mutuuze mu kitundu kyatwala Bulange A nga ye Dorick Nuwa Lujja gwe basse Enoka Ssenkumba ate omutemu owookusatu yadduse ono annyonnyodde nti Dorick Nuwa Lujja abadde avuga bodaboda ku siteegi gye bakazaako eya Salaamu ng'omulundi gwe yasemba okugenda mu ofiisi ye gwaliwo mu 2023 nga mwegayira muyambeko okumugobera ku biwandiikwa bimukkiriza okuddukanya ebyobugagga bya maama we naye eyali omutuuze mu kitundu kye kimu Ssentebe ategeeza nti maama wa Dorick Lujja amujjukirako linnya lya Lilian nti yalina ennyumba kwapangisa mu kitundu kye yafa ku nkomero ya 2021 nga teyamanya gye yaziikibwa kubanga yali teyeewa nnyo bantu ono annyonnyodde nti okugaana okuyamba Dorick Lujja kwe kubeera nga bye yali ayogera nga tebikwatagana n'amulagira okukomawo n'ab'oludda lwe abalala abayambe nga bonna we bali okuva olwo abadde taddanga mu ofiisi ye okutuusa bwe yamulabye ng'abatuuze n'aba bodaboda bamukubye ku by'okutta lw'omwa inginiya Bosa yabadde adumira akabinja k'abatemu e Lubaga Ssentebe ategeeza nti yafunako ku mawulire nti Lujja yabadde adumira akabinja k'abakambwe ababbi ababbisa emmundu abatigomya abantu mu bitundu by'e Mengo, Kisenyi, Lunguja n'emirwano wabula nga tebalina bujulizi bumuluma engeri bwe kiri nti tewali yali amulabyeko n'emmundu yonna ono atubuulidde nti abatuuze babadde beekengera enneeyisa ya Dorick naddala ku ssente z'abadde asaasaanyiza mu kukwana okucakaza n'okuganza abaala abato ne baka abasajja abafumbo ng'abatwala mabaala ag'amaanyi mu Kampala n'okubaba ssente ennyingi okuzaama abawala ababadde bawolereza abatemu basimatuse nabo okugajambulwa abatuuze Ssentebe ategeeza nti waliwo ebiwale ebyasimattuse okukuwa abatuuze bwe byabadde bigezaako kwoleza Dorick Lujja nga bwe babumanyi nti ye si mubbi bwe babibuulidde nti yabadde asse omuntu ne bidduka ne biddayo ne byekukuma ensonda mu security zitegeeza nti Dorick abadde ssente asinga kuziriira mu bbaala ya New Best Hotel e Busega ng'eno okusinga we bakuŋŋanira abasajja abaseegu abanyumira bimalaaya bye beebakako ekirindi mu lujjudde okuva ku makya emisana akawungeezi paka kiro kiramba ng'era
abasinga basoka kupakinga boda zawe kugeti ya best n'abasinga bwe bajiita. Security inoonyereza ku mundu gye bakozesa. Security yatandise dda kunoonyereza ku mundu abatuuze gye basozeza abatemu kakasa oba yeeyo gye babadde banoonya olw'okwenyigira mu batta bamasheyi ng'Asani Ibrahim Kirya, Mustafa Bahiga, omuwabi wa gavumenti Joan Kagezi, Ibrahim Tusubirwa, abasinga gwe baali bamanyi nga jjajja Ichuli n'abaala bangi abaali mu kabinja kano okusinga batendekebwa mu kkomera e Luzira gye basanga bannaabwe abateekamu obuvumu ng'omu ku bo ye Koplayin Kasolo eyasingisibwa omusango gw'okutta Maria Nagirinya ne Ronald Kitayimbwa nga nabo babawambira lungujja ne babatira e Mukono. Basonze ku ddiiru eziyinza okubeera nga zezassizza omutaka Inginia Bosa Lomwa. Anderson Bulola arasisi wa Lubaga akakasiza nti ebitongole by'eggwanga birina obukugu obw'amaanyi mu kunoonyeza ku butemu obwakoleddwa ku mutaka Lomwa byayitiddwa okuyamba ku poliisi okuzuula ekigendererwa ky'abatemu bano. Abantu abasinga olumu balusonze ku butakkaanya mu bukulembeze bw'ekika ky'endiga obugenda mu maaso ng'abazzukulu abamu balumiriza nti omugenzi abadde yalya ensoole nga si yalina okubeera omutaka omutuufu. Kkooti ya Kisekwa yatuula n'esingisa omugenzi omusango n'ekakasa nti si ye Lomwa omutuufu. Wabula teyamatira na nsala eno n'ajulira ewa Kabaka Ronald Muwenda Mutebi, Kabaka wa Buganda. Wafiridde nga Kabaka tannakola nsala ye ku musango guno. Mu lukiiko lw'abataka omugenzi y'abadde omuwanika. Jjajja Ssaalongo Augustine Kizito Mutumba ategeeza Online Media z'e Uganda nti olukiiko lwabwe lugenda kumusuubwa nnyo olw'obumanyirivu bw'abadde nabo mu nkola y'emirimu. Abazzukulu mu kika ky'endiga babadde balumiriza Lomwa okwezza n'okutunda ettaka ly'ekika kyabwe. Ensonda zitegeezezza Online Media z'e Uganda nti engeri omugenzi gy'abadde mukwano nnyo gwa Katikkiro Charles Peter Mayiga abamuwakanya amaanyi gabadde gabawedde nga bakakasa ddala nti tasobola kuvaako ku bukulu nga Mayiga agenda kumuyambako okunyweza entebe ya Lomwa. Abadde atandise okugumula ebizimbe ebinene. Omugenzi abadde alina ebizimbe by'abadde atandise okuzimba ku ttaka lye yagula e Bulange. Ensonda zitusinyizzaako nti abadde agenda kuteekako ekkolero wabula nga tebamanyi bintu kiddala by'abadde agenda kutandika kukolerako. Omugenzi y'abadde nannyini kampuni etunda ebyamasannyalaze mu Kampala eya Transa Electrical Services and Contractors Limited. Abanoonyereza kukuttibwa kwe bizinensi eno bagitunuulidde okuzuula oba abadde n'abalabe abatagikkiriziganya mu kuvuganya kulungi kwe kusalawo okumutta. Abazzukulu babadde bamuyeeya nti yeerokosa. Omufu abadde yafuna obutakkaanya n'abazzukulu bamulimiza nti mulokole atasaanidde kukwikikira kukulira kika kyabwe ng'ebyobuwangwa bya Buganda ng'ensiriba, endeku, irizi, embugo, ensaasi n'ebirala ng'abiyita bya kirogo. Wabula bwe yabadde ku mukolo ogw'ekika ogwasembyeyo yakubiriza abazzukulu okwagala obuwangwa bwa Buganda, okusomesa abazzukulu n'okwagala obwakabaka bwabwe. Abatemu Omutemu bamutaddeko abakuumi bana. Online Media Uganda yatuuseeko mu ddwaliro e Mulago agambibwa okubeera omutemu Derek Nuwa Lujja gy'akuumirwa ku kitanda bwe bamujjanjabira nga bamutaddeko abasirikale bana okumukuuma
bwanaawona abitebye byonna. Abataka ab'ebitiibwa n'abakungu abatambulira mu kufa. Katikkiro Charles Peter Mayiga yakasizza nti atambula amaga ng'atya nti essaawa yonna abatemu abakola obulumbaganyi ku banene naye bayinza okumukuba amasasi ne bamutta. Mayiga y'omu ku banene mu Buganda n'abasinga obukumi obw'amaanyi ng'alina n'abamagye abamutambulirako ku kabangali n'emmotoka eza buyonjo abakuuma ku kitebe ky'Obwakabaka e Bulange Mmengo. Abakuuma mu maka agebeeza ku luguudo lw'Entebbe ne Nakawuka gy'azimba ennyumba kw'okomya amaaso gy'agenda okuwummulira ng'avudde ku Bwakatikkiro. Omulangira David Kintu Wasajja alina omujaasi wa UPDF amutambulirako ng'omulala asigala waka. Ono y'omu ku balangira Kabaka Mutebi baasinga okwesiga ng'okumutuma ku mirimu egy'enkizo egiwerako. Abanene mu kitongole kya Buganda Land Board BLB ekivunaanyizibwa kuddukanya ettaka ly'Obwakabaka nabo balina abamagye ababakuuma nga be bakuuma n'eyali minisita owa security. Ago ge tubadde nago agonda kuno olwaleero. Tugezaako okulaga ono yasse olw'omwa Engineer Bosa nti abadde amumanyi bulungi nnyo nga babadde awangalira n'Engineer abadde awangalira tubola ddiiru baagimuwa kubanga buli kimu kibadde kikolebwawo mu Central ng'akimanyi. Ndowooza mulaba betutambula nabo be batudda betutambula nabo be batulyamu olukwe kaakati banna omuntu agowingewa omuntu agowingewa wetulabe buli kimu kyonna kyonna kize kikolebwa n'olukwe na buli kimu abamuse bandika babadde babeera mu zooni ye. Ayinza kuba musajja watunga yabakone ku mirimu, ayinza kuba musajja watunga yatuyakokone ku booda zaabwe, naye yalannami bamulannamisiza ali wali. Bannayuganda twagadde nnyo obuluvu twagadde nnyo obuluvu obw'ekika ekya waggulu. Mubeere bulungi mweraba.